Kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen in yet another video. Lero recipe yaffe egenda kubeera ku mojito. Ngenda kubeera nga nkola pineapple mojito. This is a very nice drink. It is so refreshing. Beera nga ofuna enanansi, omakinga sure nti enanansi eyo gy'ofunye eri ripe bulungi ng'eyengedde. Kikusobozesa okubeera nga tojja kwetaaga kukozesa sukaali kumwongera mu juice wo ono. Ekirala nti tofuna enanansi ebootedde nnyo. Okwewaza okubeera nga juice wayinza okubeera nga jjamu like akasu konna ak'enjawulo. So making sure nti just enanansi eyengedde bulungi, beera nga enanansi ogyozaako, o making sure nti etukudde bulungi, then tandika okubeera nga ogisalaasala. Nasazeeko paati emu nembeera nga nagiteresa okuba nga nkolwamu omunanansi. Osobola okubeera nga yonna nanansi ogisala n'obeera ng'ogikozesa juice okusinziira bantu bameka b'oli mu kubeera nga opreparingira juice ono. Oluvannyuma nga tumaliriza okubeera nga tugisalako ekikuta bulungi nnyo, n'ebikuta nabyo nabiterese kuba nabadde ngenda beera nga mbigatta mu munanansi. Then beera nga kati otandika okuba ng'ogisala mu pieces entonotono. Ekitima nakiggyemu kitera kubeera nga kikaluba, so nakiggyemu. Omuntu osobola okukirya, osobola okubeera nga oba nakyo ki-addingamu oba obadde oyagala. Oluvannyuma mbeera nga nfuna mint nembeera nga mwozaako, making sure nti mint ono oggyako bikoola byokka, n'obeera ng'obyozaako bulungi nnyo paka nga bitukudde, n'obeera nga obiteeka ebbali. Then tugenda kubeera nga bino byonna tubi-addinga mu blender. Beera nga okukwata enanansi eri gye wasaze n'ogiteeka mu blender yo, n'obeera ng'ogattako ne minti ono gwe wafunye, n'obeera nga naye omugattamu. Oluvannyuma wano mbeera nga nfuna ice cubes ono kubeera nga making this drink refreshing, n'okubeera nga like ebeera nga ennyogoga. Then oluvannyuma wano mbeera nga nkozesa ku ntangawuuzi. Eno drink oba ogitunuulidde drink nnungi nnyo nti eyamba omuntu okubeera ng'ekujjanjaba ow'ekifuba, ssenyiga, okuboostinga immune system. Teekamu amazzi matono oblendinge. Osaba obeere ng'onyambako okuba nga channel yange ekula, yeyo Ugandan Kitchen. Osaba obeere ng'ojjawo onyige ku subscribe button. Oluvannyuma beera nga oddamu onyigawo, obeere ng'ojja wano ku notification, onyige ku all. Awo kiba kitegeeza omaze okubeera nga otaninga on notifications zo, era ojja kubeera notified lwemba nga nina video yonna empya gye ntaddeyo ku channel yange. Kusaba buli bw'obeera ng'olina video gy'olabye ku channel yange, beera ng'olikinga, beera nga you put a thumbs up. Ekyo kinyambako kubanga video zange zireachinga to other people out there, ne babeera nga they appreciate, ne babeera nga balikinga, basharinga, bakomentinga. Kusaba obeere nga you leave a comment below mu comment section and let me know what you think about my recipes. Beera ng'oblendinga until everything is smooth. Bw'otyo nga bw'olaba osobola okubeera ng'oyongeramu ku kutuzi otutonotono, but tokozesa mazzi mangi because toyagala kubeera nga obuka bw'enanansi obwo ne sukaali oyo abeera mu nanansi abeera diluted so much nti obwetaaga okuba ate ng'oyongeramu sukaali. So oluvannyuma wano beera nga otandika okubeera ng'osengejja bulungi nnyo paka ng'ofunye juice wo ali clear bulungi nnyo. Kino kisobola okubeera nga kitwalamuko time okusinziira kasengejja ki k'oli mu kubeera ng'okozesa. Juice ono osobola okulaba nti ingredients zonna ze tukozesezza za mugaso nnyo, zirina health benefits nnyingi mu kuboostinga immune system, mu kubeera nga ziyamba ku ssenyiga n'ebintu ebirala. Wano mbeera nga nfuna eglass, nembeera nga nkozesa ice cubes, nembeera nga nkozesa soda water, oba asobola okubeera Crest, oba asobola okubeera ekika kyonna ekya soda for as long as w'amazzi like ali colorless. Then n'obeera ng'oteekamu half of it, then n'obeera nga half endala ofiiringa ne juice ono gwe tukoze. Then ono mbeera nga nganishinga ne lemon nga ntaddemu mint. Then n'obeera nga osavinga drink yo nga eri ready. Then ku glass yaffe ey'okubiri obeera ng'ofuna lemon, n'obeera nga ogyetoolooza awo ku mumwa, n'obeera ng'odipinga mu sukaali, n'obeera ng'oluvannyuma oteekamu juice wo. Osobola okubeera ng'ogattamu ice cubes n'oganishinga era ne lemon ne mint, n'obeera nga drink yo eri ready okubeera ng'esavingibwa. Then you're making sure nti ono juice omupreparinga nga ogenda mu savinga right away because alimu minti ono. Minti ono kasitalwawo oba ebintu byonna ebirimu green kasitabirwawo kala ekyuka. So making sure nti juice omupreparinga ogenda mu savinga there and then. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Follow me on my other social media platforms, TikTok and Instagram. Until next time, thanks for watching.